Pone ku mitimbagano egy'enjawulo ne ku mikutu egy'enjawulo egikuŋŋaanirwako abasajja Baganda ne Bannayuganda. Ndowooza tususse we tulina okukoma n'okuba nti buli omu alina okumanya awo w'alina okukoma. Ebigambo bingi bitambula nga mugendo bbiwulira bengendo bisoma mu information. Yose nti bahabula otabasala mutatu wakalekeza ensi yaleeta muzezedde ensanga bisibe ekyasinga okukola kwe kubuzaabuza ofuge yonoona era kyoboola olyoka oleeta omuntu nga takyalina ky'agamba bantu. We twogerera Abaganda bangi besimanyi nti Abaganda nakabala oba Baganda Origino oba Baganda nasangwa. Ebigambo bingi bimwogera nga mubyolekeza Ssaabasajja Kabaka nene mutamanya mbeera kimwali. Nze kennyini kamwa kwogera ajja ku mikutu guno ne nerereja nange nina ebizibu byange bimutamanyi. Wadde mundaba nezijja ku mutimbagano guno nje njogera nete mayi bizibu ki byempitamu. Nandibadde nawumuza dde ebikola n'embisa wansi n'eggwanga linnuma Bannayuganda bannuma nti baateekebwa mu bufuge obutamanyiddwa ne mu kizikiza eky'obutamanya information ituufu oba amawulire. Ebigambo bingi bitambula kuba tukimanyi nti omumpembe oba agenda okutta omuntu asooka kumusiiga ttoomi n'empitambi agenda okuba nti amuggyawo nga bambi tekyali awonda wadde agamba nti woowe woowe muntu basse waaki. Ebigambo bingi byogera ku Ssaabasajja Kabaka bambi gwe mutamanyi mbeera kimwali. Abamuvuma mumuvuula naye ng'abamuvuula mwogera olulimi ye kennyini bajjajjaabe lwe bamusigamu era lwayogedde lwakuze. Ssaabasajja Kabaka muntu nga ffe ayinza okuba ng'alina ensobizi yakola entonotono naye twagala tukkiriziganye. Mubutongole nti bantu bangi nammwe kennyini abali mu kuvuma Ssaabasajja temwamanya kintu kibajjajja mwe kibalwa na kibaleeta nkiddamu abantu bangi Abaganda Abanyoro Abasoga Abalugwara mulumba Ssaabasajja omuti ebekako ebigambo n'omuvuma temumanyi mbeera ki gy'ayitamu naye nga mukimanyi bulungi nti bajjajjammwe abaayiwa omusaayi eruweero abateeka obuuma mu lutalo n'okumuleeta olwalo nabo tebaamanya kye baaleeta. Kati gwe ali mu kuvvoola okuvuma n'okulengeza Ssaabasajja Kabaka njagala weebuuze mu myaka kitaawe Sir Edward Muteesa we wamufuutulira mu bubiri bw'emmengo ku myaka emito trauma gye yayitamu nga n'ebigambo byayogerwa byali bingi n'asobola okukula ekyamuleeta mu lutalo luno kwe kulwanyisa obwannakyema naye kiyaleeta takimanyi. Yakakitegeera kati gwali yavuma Kabaka n'omwogerera agagamba aganene ng'oli musajja muganda oba oluza lunaku ki tugambe ekiri atabala kyekirya n'asigadde waka essaawa zino tulina ebizibu byaffe ne tugambe eby'omunju tebitottolwa tebitottolwa bitya kola ky'olina okukola ng'omusajja omuganda omunyolo omusoga tusobole okunula eggwanga lino ebyaffe tujja byogera nga batamanya ngaaba bajja okuwamba eggwanga bagenzi naye omusajja omukulu ameze envi omusajja agawumbidde n'atandika okwogera ebigambo nti Ssaabasajja Kabaka omuganda yamuwaayo takyabufaako omuganda wange njagala okukubuulira singa weenaanika ebigere bya Ssaabasajja oba engatto ze tosobola kuteeka mu nnyumba yo n'otulamu wadde olunaku n'olumu olaba oli bulaaya nga tosobola kusonda dde ekikumi olaba oli bulaaya nga tosobola kugamba dde ekigambo tosobola kugamba nti tuweetaaga enkyukakyuka olala olulimi nga ne vidiyo zikulemu okulaba bw'oba ogirabye ggwe ng'olina endowooza eyo eyawukana ku kuyamba okuggyawo eggwanga abasajja bagwira kyokka nga bajjajjaabo be baba lino baleeta ne basa famiriyo ne bagimalawo naye ng'oliyo ogawumbidde okyaluba Ssaabasajja Kabaka. Mu meeting gye ngenda okwogera gye baateesezaako olwaliro ebigambo ebimu okwogera mu 7 exactly byali mu kkola diversion bulakameiro byonna bijja essaawa zino naye nga balina kye bateekateeka okukola njala kubuuza gwali eyo nga tondaluba Ssaabasajja Kabaka embeera gy'alimu ogimanyi olaba olya buli ffe n'ebinyeebwa n'amagi olubuto ne lukuba entumbi ne lukuba obukoma n'odduka mukamugwanya naye omusajja gobawo obuto n'akoma ku ndeebolebo yoyo n'akoma ku ndeebolebo y'obulamu bwe kankuzanyire vidiyo nga sinagenda wala kakuzanyire vidiyo nga sinagenda wala gwali yavuma omusajja nga sinagenda wala Allah
Oyo govuma woteka kama fukure ne motoka rogambo mbumuseveni ya moto ke ya bulletproof nge yajimwadi omuntu mbuganda ine motoka bulletproof ye wasanya kalo Charles Peter Mayiga sanonga mulenge ya ine motoka bulletproof saba saja kabaka e motoka jana si ya bulletproof ne motoka zona zaalina yazigula kubuma bwe kandoza mutegere bulungi nyo mwa basaja na abakazi are funded mu musingo kutegera mu musinzi no kutuli amwekwe mujukire nti nanyini kibya yaachiwo yaachi yaachikola ki yaachonona nkulazo musajja bwe yali afanana gwe muvuma essaawa zino bwe mba mugati yali ambagando lukubandi badde bamuobutu aveewo bandi badde bamuobutu aveewo omanyi kyayitamu lubatta kitaamu lukumurenda nkaga mukaga nkaga mukaga musaamu omanyi trauma jarimu chembuza gwokozewo mulimu ki obuganda obukoledde mulimu ki oli musofa nyo tundo tende ko TV tosobola kusonda de n'ekikumi ku lwa buganda naye omuntu avudde eri gwomanyi nti munyarwanda abakubye propaganda buli omu kitaddewo buli omu atambula na soka webuzinze nkozewo ki katonna lumba mpologoma